Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kawanda Musoke ow'ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi munnange nno olunaku olwaleero nsaba atwajjukanyeeko ku bino nabyo ate tubimanye obadde okimanyi munnange nti amannya g'ebika agamu gagenda gafa so nga ate okufa kwago nkuba kwoleka akufa kwazimu ku mpisa zaffe n'obulombolombo ko n'ebyafaayo byaffe nga Abaganda kale laba olwaleero nkuwa amannya gano n'ebigakwatako omanye lwaki watuumibwa erinnya eryo. Kati nkuwa erinnya Lukenge ne Nalukenge amannya gano gategeeza eriggwa ekkomerere mu ttaka liriyitibwa Lukenge. Ensibuko yaago etandikira ku Ssekabaka Ndawula eyali kabaka owa22 ng'obaze okuva ku kintu ono omulongo we yamutuuma Lukenge ng'agamba nti obuyinza bwa kabaka bufaanana n'eriggwa ekkomerere mu ttaka bw'oliyitako likufumita n'olwekyo Lukenge ne Nalukenge ne gategeeza eriggwa ekkomerere mu ttaka. Abange ebyo nno osiibisuseekaawo wabula munzikirize nzire ennabalanga Bukoba Kyaggwe tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala ng'ate munnange nkuwa ebirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.